Wano wentude wenyini ndi ku kitebe kya People Power era nga ntudde n'omukyala alese ensasagge obudde buno wenyini wano wenyini wetuli omukyala ono abadde akomezaawo mpapula ze ez'okubeera nga akkirizibwa okwesimbawo ku kadi ya People Power wabula byonna byonna ebibadde wawo wakati simanye agenda otunnyonnyola ki ekituufu ekibaddewo akanso tusanyisa okulaba kale ssebo kanso obadde okomezaawo mpapula wetukulabidde naye amaanyo nze n'amaanyi so tubuli mpapula zaki zobadde okomezaawo ba pulezidenti kansala mp mpapula ki zobadde okomezaawo
Olwaleero mbadde nkomezzaawo empapula ez'okwesimba ku kifo ky'omubaka omukyalo wa Kampala District. Abasinga gwe bayita Woman MP Kampala District. So twateekateeka nga zirina okubeera ng'olwaleero zijja tusobole okubeera nga tuzissaamu ne famire yange ya People Power. Era ndi musanyufu nnyo okumanya nti People Power Family ejjumbidde ekintu kino fena tukoledde wamu okuviira ddala mu ntandikwa. Era bazze nga bamanyi nti mu People Power tuli non-violent. Era tuli bantu ba mirembe, abantu babadde ba mirembe, naye abakuuma ddembe baffe ba Uganda. Buli omu kati yagenda abamanyire ebikolwa byabwe biba byebyo batya nnyo. Olutulengedde ensasage n'etandika, ne bajyayo amasasi, ne bajyayo ttiyaggaasi ne bamutukubamu. Naye abaana babuufu, beŋŋanze poliisi bulungi ne bagiyitamu, ne tuyingira, ne tutuusa empapula zaffe, poliisi ne tugirekawo ng'etangadde n'abakuuma ddembe. Danso, katono nnyo, ki ekikujja mu bwaloya? N'ojja mu bino kati laba, olunaku tonaba nakwesimba wabula okuza obuza empapula bakubye ttiyaggaasi. Kati onaamalako ne bino, kuba oli obadde mu makooti, omanyidde genda mu kkooti zo, n'owooza ng'otudde n'oyimirira ne kati bineeno byakwesikasika mulimu n'embooko, n'obisobola? Anti ekisookera ddala sivudde mu bwaloya, wabula nzize okwongera okugaziya obuweereza bwange nti mu mateeka mbadde nkiikirira abantu ku bwereere mu makomera de mu bife n'abantu abatalina mwasirizi bonna abali mu People Power n'ebweru wa People Power era sofa nakola emisango nga bibiri. Wabula okuyingira ebyobufuzi bino kugaziya bwereere edda we mbadde nkola kuba nakizuula nti mukola amateeka osanga challenges system bw'eba enfu. Olumu olemererwa okubeera ng'oyamba omuntu okutuuka nga bwe wandibadde ng'omuyamba olwa corruption n'ebisigadde. So kikakatako obukakasa okwenyigira mu by'obufuzi okulaba nga nawe obaako ky'okyusa mu ggwanga lyo. Oleme kubuuzibwa nti wali ludda wange ebintu byonooneka. So eno generation yaffe tulina okuba nga twetabamu era nange neetabyemu okusobola okuteeka ettafaali ku ggwanga lyange. Ntereeze ebyo byendaba ebyasoba. Nneme kusigala busigazi mu ofiisi yange mu mateeka nkole ng'ate abantu banyigirizibwanga nange ntunula butunuzi. Ng'ate nawe mba ŋŋenza okola administration of justice olumu nnemererwa okufuna justice olwa system embi ne governance embi eriwo. Yes. Oze nga omani omupi wa Kampala. Kiki olaba ekitateredde mu Kampala by'ogambye ebyo byozotereeza ebyasoba biki byozotereeza mu Kampala by'olaba ng'onaabaddewo tabikoze? Ekisookera ddala Uganda yonna yatabanguka. Ebizibu by'abannayuganda oba ebyabannakampala bifaanagana n'ebyabannayuganda bonna. So Uganda yonna ensinga bw'ogiraba yeetaaga kuddaabulula nga buli kifo omuntu gw'olondera okuviira ddala ku pulezidenti mpaka ku babaka ne ku bakansala olaba nti bajja kubaako ekintu kye bakola mu bulamu bwo okukyusa embeera etereere. Naye ng'okusingira ddala tuli mu mission ey'okubeera nti tujjako Pulezidenti Museveni 2021 Bobi Wine abeere ng'atudde ku ntebe. So kye tugezaako okugamba nti ensi yonna ntabangufu eri upside down. Emirimu gyatabanguka, ebyokola byatabanguka, abantu tebakyalina we bakolera mu kibuga babagoba, KCCA bagoba. So ng'omubaka wa Kampala omukyala district kinkakatako okuyingira mu bizibu by'abannayuganda ebyo okusookera ddala nga nkola mandatory roles z'omubaka. Omubaka wa paalamenti by'ateekeddwa okubeera ng'akola okukola amateeka agatanyigiriza bannansi ng'oli mu paalamenti kwa bakoze ki bakutumye. Ekyokubiri okubeera ng'ojja n'obeebuuzaako mu constituency ku bigenda maaso mu paalamenti babeere nga bakuwa feedback. Tebakulonda ng'ogende weeyogerere by'olowooza wabula bakulonda ogende okiikirire ebyo bye bakugambye okwogerayo obatuusize eddoboozi olayazinge ne ba stakeholders okukolagana ne ba stakeholders mu Kampala District oba abantu bonna abakwatibwako okusobola okubeera ng'oyamba abantu abakolera mu Kampala District wamu ne mu Uganda otya. Abasuubuzi ab'enjawulo balina ebibiina eby'enjawulo mwe beegattira. Yes. So weetaaga okubeera ng'ebibiina ebyo obikolamu obukulembeze okulaba ng'osisinkana nabo okola routine meetings n'ebisigadde okusobola okubeera nti nno ojja kubeera ng'obayamba. Weetaaga okumanya ba stakeholders mu Kampala District oleddenze bennera bayisisinkanye. Weetaaga okuba ng'osobola okukolagana obulungi n'abantu bino si kuleekaana buleekaanyi. Togenda kuyamba muntu wa Kampala District nga tolina good public relations. Olina okuba ng'osobola okukolagana obulungi kati nze bwengenda okutwala waliwo ababaka ba paalamenti munaana. Ngenda kuba ntwala ababaka ba paalamenti munaana nga ntwala ba mayors bataano. Nina Lord Mayor, nina ne bakansalazi n'abakulembeze b'ebyalo, nina abantu abali tekiniko, waliwo minisita wa Kampala, waliwo abantu abali tekiniko. So olina okubeera ng'osobola okukolagana obulungi n'abantu
okulaba ngofuna results. Banna Kampala bayina ebizibu naye kisinga okubaluma baagala solutions. So target yange ngombaka omukyala ajjo wa Kampala district kulaba nti nfunira banna Kampala solutions eziri workable basobola okubeera nga beeyagalira mu nsi yaabwe basobola okubeera nga bafuna solutions si kuboogerera bwogerezi tebanengere mu parliament ku kamera nti natuddemu naye kiki kyenkyusiza mu bulamu bwabwe nga ndi mu parliament ekyo kyengenda okuteekako ettafaali mpozi n'ekirala nafuna omukisa nze ababaddeko bonna ababaka nabanoonya n'abakulembeza abamu ab'enjawulo abatabadde mu Kampala district nga ngezaako okulaba challenges kize basanze mu kifo ekyo nembeera nga mbayigako ekibalemesezza okutuukiriza abamu bye bagambye batatuukiriza so nefuna ku challenges ezo nentegeera nembeera well equipped era ndi ready okukiikirira bannakampala mu ngeri eyaddala bino byaddala ebizibu bya bannayuganda byaddala ebizibu bya nakampala byaddala si byakusaaga so byetaaga omukulembeze owaddala Rachi osazeho okujja mu Kampala of all places kwa kyemmanyo ekyalo gye bakuzaalo bajyosibuka why did you come in Kampala ekisookera ddala Kampala ye origin yange nazaalibwa Kampala nkulidde mu Kampala nsomedde mu Kampala nziikibwa mu Kampala mu Kampala mu Kawempe ekyaddondo ku muzikiti jjajja wange bamuzika amulimalire n'abalamalalo gonna gali awo n'amalagali wali Kawempe ku ttaano tuyinawo ebijja so ne bwenfa kati nenkutuka nze tebanziika wali so abantu we bakuziika toyinza gamba toyinawo bwa origin ate nga wookulidde abantu bonna bandeze mu mikono gya mu divisions ezo zonna ettaano ze njogerako so bwe nalowooza okugaziya obuweereza buno n'okubuleeta nagamba nti nina kusitandikira ku bantu baawa ku bantu baffe kwotandikira mu nju n'olyoka ofulumawo n'olyoka ofulumaebwe kyekyo lwaki nzijja mu Kampala n'ekirala era mmanyi nti mu Kampala wensobola okuweerereza obulungi bannakampala nefuna best results okusinga ewalala wonna briefly so tubuuliremu Kanso Shamim Malende yani omulonzi wali eyo nga takumanyi bulungi ayongera okutegeera Shamim Malende mukyala munnayuganda yasomera wano nafuna ne bamutikira degree y'amateeka nafuka munnamateeka alina office yamandani Kampala advocates olwalira kulanga Royal People Power abadde mu ntalo nnyingi ez'okununda abantu abatalina mwasirizi era Shamim Malende mukyala mu People Power yakawoza emisango egisukka mu bibiri ku bwerere nga tasasulwa ate sikoma ku misango gya People Power gyokka naye mabega yonna abadde enkola emisango ebweru na kati nkyayamba abantu abatalina mwasirizi abakyala abo banyigirizibwa abantu abaafa abatalina dekikumi abantu abali mu informal sector twakamala okujja ababodaboda mu kkomera abaali basibiddwa olw'okwagala okukola omulimu gwabwe so n'olwekyo buno obuweereza tugenda gaziya bugaziye Shamim Malende mukyala musiraamu akolagana na buli muntu yenna Shamim Malende yakulirako mukyalo n'abeera ng'akolagana n'abantu b'omukyalo akola n'abantu ba classes zonna Shamim Malende tasosola mawanga tasosola madini Shamim Malende akolagana n'omuntu omwavu n'omugagga asembayo Shamim Malende akolagana n'abo abamuvuganya ate akolagana n'abo abatamuvuganya Shamim Malende tayawula mu bantu oba oli musajja oba oli mukazi Shamim Malende bonna akolagana nabo Shamim Malende interest ye mu kubeera omubaka wa parliament yakuweereza bantu Shamim Malende y'omu ku bannamateeka b'omubaka Kyagulanyi Ssentamu era ye mukyala yekka atula ku legal team y'omubaka Kyagulanyi Ssentamu Shamim Malende Royal People Power ajja abalwanyi baffe mu makomera nga tasasuddwa yadde ekikumi Shamim Malende atula mu ofiisi ye n'awolereza abantu abalina ssente n'abatalina ssente Shamim Malende bw'omusanga olowooza mukyala wa bulijjo kubanga teyeeteekawo naye ng'ate akolagana na buli muntu yenna Shamim Malende ayagala ajja kuweereza ngombakawo omukyala wa Kampala district tanoonya mulimu nti kugaggawala kubanga omulimu gwe yasoma asobola okugaggawaliramu naye azze kubeera ng'abaweereza n'okugezaako okugaziya obuweereza buno okuyamba abantu bano oba challenge z'asanze mu kuteeka amateeka mu nkola kanso tukutegedde but right now ekintu ekigenda maaso mu People Power tuyina kye bayita nominations kyemmanyi ku kifo ky'ozzeeko ngombako omukyalo wa Kampala People Power kye tulabyeko mu bifo ebirala tulabye trend nti ebikifo kimu kibadde kijjako abantu bangi ab'enjawulo so singa bukyakumakya ne batakunominatinga tekyeri kyogenda kuzaako ki kati ekisookera ddala tuzze mu reseno kusavinga bantu ate ng'oledde abantu betusavinga tubadoledde tubaweereza so tetuli ba amakya nti tuzze kuyiga wabula tuzze kugaziya so olwokubeera nga tuwa obuweereza so ekisinga obukulu kwe kubeera nti
omuntu alina kubanga alina credentials ezisobola okubeera ng'obeera ku kifo ky'omubaka omukyala wa Kampala District, ojja kubeera omugaso eri abantu era obeere nga obagasa. So tusuubira nti n'akakiiko kennyini akasunsuzi oba kakola ku nsonga eyo kasinze kutunuulira interests z'abannayuganda n'amaanyi g'abantu. Kino kye bayita people power kye tuliko wano. Kakati tetusuubirayo maanyi malala ate gava bweru, kubanga kino ye people power, representation y'abantu, kye bayita eddoboozi ly'abantu, amaanyi g'abantu. Feesi yakyo embaka Kyagulanyi Ssentamu ne people power movement. Amaanyi g'abantu abali eyo abangi ebora batasobola kubeera nga bonna bajja ku forefront ne beeyogerera, kino ky'olaba wano kye kiboogerera. So akakiiko kaffe nako kagenda kutunuulira amaanyi g'abantu kasobole okubeera nga kasalawo. So ffe tuli ready okubeera nga tusaabinga bannakampala ne bannayuganda era n'okulaba nga Kyagulanyi Ssentamu Robert yafuuka pulezidenti 2024. Oyina any experience mu politics oba guno gwe mulundi ogusoose okulwaninga? Obulamu bwange bonna mbadde nkulembera abantu. Ekyenjawulo kye nnina nti obukulembeze bonna bwe nkoze mu bulamu bwange olumba nonda sirinayo olw'ebyo bye mba nkoze. Mu primary nali mukulembeza emirundi esatu naye nalondebwanga bulondebwa olwa skills eziba zindabiddwa. Naliko head prefect, sanitary prefect naye akulya debate. Mu all level nalondebwa okubeera nga mbeera head girl nga siri ku ssomero naye nondebwa n'okukulira religious affairs nga ndya n'opposed. Mu A level naye nondebwa okubeera nga nkulira history class ne debating club nga siriiyo naye olwo skills ze ndiko. E Makerere University naye nondebwa okubeera vice president wa Buziga Islamic Old Students Association nga siriiyo. So ekyenjawulo kye nnina nti buli bwe ntuula ebiseera ebisinga buli muntu atya okunneŋŋanga. Abantu abasinga bagambwa mbi abo abooyo y'aliwo katumuleke waagenda. Kye nsuula nti era mukira ekifo kye ndimu kumpi era mu people power ndi unopposed. Naye ng'enkola yange eri nti nkola okusobola okubeera nga nkyusa ku bulamu bw'abantu. Tina omuntu eyandigambye nti kagenda gambwa mbi abo abashabimu y'aliwo oyo mmulekedde. So mbadde mu bukulembeze obulamu bwange bwonna nga mpeereza abantu ng'era nkyusa ku bulamu bwabwe. So kino eky'okujja ku national level kigaziyeeko bugazi naye nga mbadde mu bukulembeza ebbanga lyonna. Era ne mu people power nga nkola nga munnamateeka nkozesa leadership skills ezinyamba okubeera nga ndi ku mbeera eno nga bw'ogiraba n'okusobola okubeera ng'osobola commandinga following ne respect osobola olina okuba nga olina qualities z'obukulembeza obulungi abantu okuba nga bakwegattako. Yes. Council, tugeza bugeza. Singa bukyaku makyango ngide parliament kikyosooka okukola? Bye ngenda okukola munaku kikumi ezisooka nga nyingide parliament nabiteeseteese dda kuba omukulembeze omulungi yenna apulaningira mu maaso. Ekisookera ddala tukimanyi bulungi ffenna nti tuyina okutunda mu bizibu by'abannakampala ne bannayuganda. So ekisookera ddala kwe ku identifying groups ez'enjawulo abantu mwe beegattira. Waliwo ebitongole ebibiina by'abasuubuzi, waliwo ebibiina by'abantu abagatta mu informal sector bangi. Tugenda kubaana nga tusisinkana abakulembeze abo nga si byakulina waliwo ekizibu mu palamenti tulyoke tuveeyo tulete tugambe nti katwogerera mu kamera. Tulina okuba nga tukolagana nabo nga tutambula no. So ŋŋenda kusisinkana abakulembeze abo bonna tubeeko ensonga zaabwe tuziyingiramu okulaba engeri gye tugenda ozitambuza ebbanga lyembeera omubaka wa palamenti okusobola okubeera nga ntuula nabo periodically okulaba nga tubeera mu nsonga zaabwe. Then nina okwa identifying abakulembeze ba Kampala District bonna okubasisinkana kubanga nina ababaka munaana, nina ba mayors bataano, nina road mayor, nina minister wa Kampala, nina bali technical, nina ba technical people, nina KCC authority twala. So nina okusisinkana abakulembeze abenjawulo namu olukiiko tabamiruka olw'okusisinkana abakulembeze bannange okulaba engeri gye tugenda okukolaganamu okuyamba abantu. Nze ekyenjawulo kye nnina nja kuba mwogezi kitono naye nga nkola nnyo kubanga nze mmanyi nti bannayuganda baagala nnyo omuntu gwe bayita activist oba omuntu ayogera ku kibaluma naye basinga kwagala abakolera. Oli ne bw'ayogera ebintu lukumi ng'osigadde mu kkomera obanga tolina ky'olya fayini aba ayogedde era osanyuka naye omaliriza enjala ekuluma era n'ofa. So nze kye ndiko kwe kugamba nti oyo atalina mmere ku ssowaani afunye atya emmere n'alya yadde njogedde oyo ali mu kkomera nkontributing ekyokulaba ng'avaayo n'afuna w'atandikira. So ekyo ky'ekikulu ekiriwo. Ebintu bingi nnyo of course sisobola kumalirayo wano kubanga nina manifesto nene nnyo ebiseera ebinaatuuka nja kutuuza olukiiko lwa bannamawulire mbeere nga nkibategeeza. Briefly nga tunaatera okukuta kansi ogendo okola emirimu gyate emirala bannakampala baze tuze tulaba oba MP mu Kampala tulaba MPs nga balwa ku bisanja like kuba naaliko essaawa zino eno aluddeko bw'ogenda okugyawo essaawa zino eno yagenda obeera trendi emu mu bufuzi bwe oba tugenda labawo enkyukakyuka.
era tuwaze okujja mu politics ono twaze kulaga bantu example politics aina kutambula atya nti munnabyabufuzi oba mukulembeze oyina okubeera mbulambu abantu n'obayambako okumala ebyetaago byabwe ng'okozesa position yo baba tebaagala ssente zo ng'abasinga obungi bwe balowooza naye baabaagala amagezi ago n'engagements z'okubayambako okusobola okubeera ng'okola ki so tujja balaga trend ekyokubiri tulabyewo politics twagala kuleeta trend ya muntu utalemera mu kifo okitegera era nze bwe nyingira parliament ngenda kuba ekisample y'amaanyi nkimanyi bulungi nnyo kubanga enteekateeka olredi zaggwa ngenda kuba ekisample egenda okusookerwako oba eyamuku abo abatono ennyo be mulabye mu parliament ya Uganda okulaga ekisample buli mukulembeze ky'alina okukola ng'ayingidde parliament n'okuseetingawo ekifaananyi eky'obutalwa mu kifo kukiremeramu kubanga ebyobufuzi oba politics si mulimu it's not a career tulina kitwalanga service nti nzijja shamimu n'empeerezaako ekisanja kyange kimu oba bibiri n'envaawo omulala najja ne waba oli mulungi otya olina okukkiriza n'ova mu kifo era ebizibu byonna bye tuyina ne pulezidenti Museveni kugamba nti akyali mulungi agira abeerako n'ababaka bonna abalemedde mu bifo bagamba bakyali balungi tebalina buzibu so mu politics olina okukkiriza nti yadde okyali mulungi olina okuvaawo ebbali abalala ne bajja because si mulimu wabula service buli bw'olemera mu kifo otta generations kobe member wa parliament kobe mayor otta generations onozimba otya ba president abajjanga golemeddawo obwongo obuli mu kafo kamu tinina kubeera nongo mpaka parliament okumala emyaka abiri oba abiri mu etaano olwo oli advancing gaddi n'abaana abakuza abatudde mu kifo ekyo n'obanga obatuulidde so eyo trend twagala tugikyuse so sisuubira ekyo kukikola nze ndi muntu wa kigambo kyange benkolaganyeko na mupapa abakimanyi naye yonna gye ntambulira nze mbeera si Robert Shuwa ate mbeera consistent sikyusa bigambo byange bajja genda banneetegereza bwe ŋŋamba nti ŋŋenda kukola ekintu nkikola ate ne nkiggusa ne sisaba yadde ssente kye siikole sikikola ndi consistent ndi credible ate ekintu kye njogedde sikikyusa so tugenda kusettinga ekisampo mu palamenti ya Kyagulanyi empya bannabyabufuzi balina kweyisa batya era lwaki omuntu alina okuvaako ebbali abalala ne bajja kansonga tumaliriza wesimbyewo ku Wauma NMP Kampala ogenda kukolera mu gavumenti yani ya Mwai Museveni kuba tulina ba presidential candidates bani tulina Mwai Museveni tulina Mugisha Muntu Kyagulanyi waliwo mukulu Besigye Norbert Mao gavumenti yange ogenda okukoleramu era lwaki kati ekisookera ddala kyentegeeza abantu nze ŋŋenda kubeera mubaka mu palamenti ya Uganda nga pulezidenti waffe ye Kyagulanyi Robert Ssentamu sigenda kubeera mu gavumenti ya Mwami Museveni era ekirala nakibagambako naye mabega nti nze Kyagulanyi bw'aba tali ku ballot tojja kunda bakoma n'empi Kampala district nze ndi mu gavumenti gye ntegeera gye ŋŋenda okukoleramu eya generation yaffe size buzikuyisa bivulu munange nyingire mu palamenti njogereyoko emyaka 15 abantu bagabemu naye ekiganye tukyuseeko feesi endala size buzikugamba nti mukyusiza feesi nzize mu gavumenti ey'enkyukakyuka eya Kyagulanyi era gye ŋŋenda okukoleramu ng'omubaka wa palamenti lwaki oyagala kukolera mu gavumenti ya mukulu Kyagulanyi eyamwa Museveni kyogamba tosobola kukolera mu bintu biyamba abantu gavumenti ya Mwami Museveni evunze oba yavunda dda era naffe ffenna ekitugyeyo twali tubatunuliranga tulowooza nti wanaabaawo enkyukakyuka naye tukizudde nga generation yaffe erina okusitukiramu tulwanirire omulembe gwaffe n'emirembe gy'abo abalijja so siina kipya kye nsuubira kigenda kukolebwa mu gavumenti ya pulezidenti Museveni naye nze mba nkola pulaani yange simuteeka namu nze mpulaninga byonna bye mpulaninga nga mpulaninga mu gavumenti ya Kyagulanyi ekirala nina okukkiriza kubanga tulina the best manifesto and policy alternatives nga people power movement kyemmanyi nti olukiiko olukulembeza olwa leadership essaawa yonna tugenda kutuuza press conference tutegeeze eggwanga policy alternatives zino so sisobola kugendera mu manifesto z'abantu ezitategeerekeka kubanga Kyagulanyi yessuubi lya Uganda people power yessuubi lya Uganda epya ate generation yaffe era ffe mwe twogerera abo abakyalootera mu Museveni Museveni ajja kuba yakyaliko tumuvumeko batukoleki ebyo tetufe twavaayo dda ffe tumanyi Kyagulanyi ali mu setahusi 2 mu nteekateeka twazimala kanso nsaba mbigambo nga ebiri bisatu sibulaba abadde batulaba bannanga abalungi mwenna ababadde batulaba nze Shamim Malende munnamateeka wa People Power olwaleero nkomezzawo empapula zange ez'okwesimba ku kifo ky'omubaka omukyalo wa Kampala District
mbasaba bwagizibwa mwe sina gwentya sina gwentya mwe namuje tuvuganye tuberenga tumba kuba akalulu tugende mu parliament wereze banna Uganda ebizo bya banna Uganda le banna Kampala bya dala si bya kubala atiramu nolecho wenna kutefomo bayina ekintu kyogenda okugama nti ekifo we simbako oyina okumanya ogenda kukolera mulembe gwa kyagulanyi ono politics ali substantial wakuchusa bulamu bw'abantu mwebale nnyo mwebale eddala mpozi n'okwebaza people power family olwalaavu eno gye mundaze n'okukolaganira wamu n'okwebaza omubaka kyagulanyi sentamu nti weebale kubeera ng'omulisa omumuli ne bakulembeze bannange mwenna buli omu ne media houses ne bayita ba foot soldiers abo sina kyendi basasula nze ku lwange newaayo bubi kubajja mu makomera nekira abali omwenna nga temulina mwasirize mu kuyambibwa mu nsonga z'amateeka Kyagulanyi yateekawo ekkubo liri open nze wange office waggule mujja nitubeera nga tubayamba guno omulembe gwakweyambako ogwa Museveni gwatuvaamu dda. Tanzania. Alright, tubadde ne Kansa Shamim Malende era nga tubadde tuwayamu naye olunaku lwa yera akomezaawo empapula ze. Forms zineeno ze bajjuzaamu ng'oyagala okugendera ku kadi ya People Power oba ng'oyagala okugira ku kadi ya People Power ng'ekisinde. Olunaku lwa yera zikomezaawo naye ensasage ebadde y'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Ekitukanze nnyo kuba omuntu anaba nakulayira naye ensasage ebaddewo ng'oyinza olowooza baleeta MP kyokka ate ng'akomyawo bukomi empapula. Okay, obadde mulabe mulungi nnyo okuba gye twatandikidde dambere ge manya gange Shamim Malende ajja kuba Woman MP Kampala temwerabira mweraba. I'm going to go to the hospital.